abasubuzi mu gwanga adokusinga da mchimuka Kampala basula nere bintu okuvwebweru abayimiriza mchimuka Kampala basubuza basasula emisoro abayimiriza abagagga wazaba anta okuwa abantu emisoro nawe totumanyira fena tusasula emisoro sosi bali be bayimiriza we gwanga kuweko ko muwendo gumu abasubuzi banago basasula omusoro mu runaku rumu abasubuzi baguza bani unako olumu basasula omusoro gwa kitononyo obuumbi buna anti baba baguza bani bebabi yeguza baba biguza anti baguza gwe kakati anti kati gamba linda lona agula nendi kogera kwa na basasula direct okuba munza linda lona agula hey, direct kati agenda zijawera malazi kukumbe eno kati naso papa agenda eri nazi kati lero na lugenzo kuziko spendi nze kuchibiriri ya so sasude kwa msoro gwa sinji kumi sebo na upgrading angula kapaka kala mpaka alukumi awamu karusa abasubuzi bano none mbere badde yaleso okumwana ya ifliso omusolo gwe bali baleso omupya naddala ku bintu ebisubizibwa bano lero nga igundi oyo yali wana mugwanga basi amaze mu bank basi nkanye president Yoweri Kaguta Museveni era bwatyo ne bamutandikako okumulira mu ensonga zabagenda nti abakulembeze bakyaliwo bokola nabo twawandikira nabbanje mabaluwa 73 danga bawo zambulwaki tutuuka kugwe nga tetunayogera nabo abali mitendere gya wansi president akiriza babadde ayogera badone bana mauli babadde obo nalwadde lukungano lwa amanyi n'abasubuzi nga balina mwenyini nga balina bana mauli balina kamera nga wezi na buli kimunga wezi lina ayogera nabo wadoza basinkanye mu lukiko lwa kyama lwadde lwa mu lujudde ebintu bya kyama mbyagala nnyo ategwe agambye nti abasubuzi bagamba nti bawandikira Prime Minister Robinah Nabbanja ebbaluwa 13 yamuddamu bawandikidde Anita Among amabaluwa nga naye tabaddamu ne bagamba nti ate minisita ogw'olina owaabainvesita aleeta bainvesita abafere alina abafere bajjeeyo oba abajjawa n'abaleeta bamuyita Evelyn Anita yowa investment yakolagana ne bainvesita agamba nti alina bainvesita baleeta nga them nano who them deal with if them deal with yes why in come let me even also deal with leaders kabogereko abakulembeze baba subuzi tumalo baraba wa them tabot bwemba sagala bogere wote kala bogere nsoro kongera olaba sagala ojiro nyongere ebirala kubaba subuzi bajira balinda president gwazagamba tewali misoro mingi mugwanga mulekera okutambuza obulimba mukomye okutambuza obulimba bino lye limu enyumba zenezimbira eza bapangisa bajja ko musoro omusoro ogwo bazija ko gwacha gwa kuzimba nyumba mugwanga then bwengula ekibiriti era banzija ko omusolo bakugula kibiriti mu ggwanga so buli kyengula mu ggwanga lyange nino kiwerako omusolo byonna lekera okutambuza obulimba emisolo si mingi ogwakogerako emisolo mitontono agamba nti ku bintu byonna ebigenda ebweru mu ggwanga tekuli musolo wadde 10 ku bintu byonna ebikolebwa wano biriko omusolo mutontono ebintu ebiva ebweru bye biriko emisolo agamba mu Uganda mukyali musolo gwa mutwe guno gwe babaddusanga mbu buli musajja asasuleyo omutwalo bemmeka agamba nti ogwo twagujjawo kati mwogera ku misolo ki okimanyi guno ogwo gwandibadde mulungi kwawo bannayuganda twandikoze nnyo training bw'oba oleeta emisolo ebintu okuvaebweru mu kisaawe nga tulikola kwe kuli omusolo gwe bayita import tax era singa oleeta ebintu byonna ebikozesebwa mu kampuni yonna wano mu Uganda tewali musolo gukuggibwako ebintu ebikozesebwa mu kampuni nti oleese mashini zigenda kukola ku producing abintu bakujjako misolo president abalambulula lwaki wano waliwo emisolo mibale aga matisinga obolete ebintu byebujjanja president abadde ki ayogera binyine bitufu aga manakote kuli kusasula misolo ekikabi abasubuzi ekiki cheki bakabi akayiri gombe ne mukabatwa wange entulege ng'emisolo tewali ekizibu kikino bano okay basubuzi naye ekyava ku URA right then kashalindo lwa kesisi muka president Museveni agamba nti bw'oba oleeta ebintu mu ggwanga n'osasula ka import tax n'obanga asente ebintu ebiva ebweru biriko akasente k'osasudde mu gavumenti ekyo kikulumira wa
aba subuzo kugende kwero kulete mitu yabateka ko musoro ngachi gende de bagala bintu biri munno biba bitundibwa bali abasubule kwero bibalemerere kwe kubateka ko musoro munji bibalemerere bale mesubula kwero bagule bya muno okay kale yabiteka ko ngachi gende bibalemerere zo musoro gwensinga lito jo kwewu gwe musoro gwa oguli ku motoka nti motoka ile jigula ya laisi nyo na ye motoka okuyingira wano nefuka ya bei kati chiba chiteke sako mtu wa musoro mwonjogo natolo de motoka shinga bei ya motoka again why mbadde ncha kugamba gwa chakani na kumisoro musebe na gamati ku nsonga ya ifulis obajenzo kuita electronic fiscal receipting and invoicing solution mpulide bangamba mbwa akuma ako mboka milioni mukaga electronic fiscal receipting over receipting and invoicing solution nigerinda uchimai mbuno tulinga fababira munse ndala musebe nyaganya okumimiza naganti ifulis atambuza kuma kakopo kadomukaga bagamati wosango lya atakalina abedene simu jako sakwane kusimu ifulis akora alagide yuara okukomya okukwata abantu abatalina kyuma kya ifulis kubakati basobola bulungi okweyambisa amasimu ya kikola amakulu ekyo ki wali obuzibu kati mbanti abanga sina kyuma nujja nunkwata nawe tulaba nti obanga yagala okujjuza era zawe yuara tandika okusomesa busomesa abantu ku musolo guno bagutegere batandika okugwa Museven come again mix up like a champion amofin mutuwe tulabe diru wapu mdede tuwe Museven The ifris, I saw the machine myself. I saw it, I tried to use it. I think you can learn how to use it. But if you don't want to use it, they say you can use your phone. What is the cost of the phone? Your Excellency, a simu jebaita smartphone, stand kira kumituwa ronga asatu, no kwe yongera yo waguru, kusinzira kuchikacho ononyezamu. Na ye ene smartphone, esobula genda ko internet, So you don't have to buy the IFRIS machine itself? No, Your Excellency. After the phone, the only other thing you buy is a small printer, a small thermal printer, which costs about 150,000. Very good. So you don't have to buy the IFRIS machine itself of 6 million, which is very expensive. You can use the smartphone. But use the attachment of 150,000. Therefore, I direct URA not to insist on IFRIS machine. The ones who can do it, buy it, but the ones who can't, let them use the cheaper option. And there should be no penalties for not buying it. Now, the penalties for the non-performance should also stop. I don't know, I stopped those penalties. I don't know who said they were implemented. I want proof of that. Chikola makuru au president ayogedde mazima. Nibe imagine mutu. Oruva nyuma. Gwe linda ko mutu ammeeting nogabo batu ina kano kuma ka milioni bwezi. Tugenda kuba tukukwata. Abo je wali tojo ago ochimanyi ba film. Banga meta basubuzi babudeo basanyu. Yesimanyo bakitu. Yes, wakati wabanga gumanyi baizo kubaba baina beba kuata. Gababa kuata lobo wabu mobu. Chitekeza wana baino bata. Ye na chicha ayo gede. Basa nyuseye chikati. Kuba kati bagenda kuba kwa isa masimu gawa. Tuwa wa subu za wasa nyuseye tulabe. Tukunyemu wade wade naka agambye mbuno abagendo subulebwe rwabageze kusaka kati okusako okuze kunumizo mukwe ngati tetudaze sidda yatulangide chechisoka natugama anti tusaka tuli bayiribi from the ground abasinga fena tuyiriba nabagaga benyini ati bamaliriza bayiriba kubanga fena tunonya kaseta kaseta ke tunonya tufuna ko bufunye tufuna ko just nyono dekare mubati ate kidesonga za Kusiza product seza fezi kolebwa wanu. Fena, tetu sobola zigenda, mkubanga tulibanji. Tetu sobola kutumala. Meeting, tetu jifunye, mtetu funye kuyambibwa. Echi tugude ku president watukubi ya mauli la amabi. Nenze chenzude, his excellency.
tamanyi chifamu busubuzi bwa Uganda tachimanyi kubanga atuse nokubuza ntine ifris ekozesa internet ngatachimanyi so yeta gokunyonyoka kati nze nsaba mukunyonyoka kuno meetings zetu gendamu wakati wa leaders abasubuzi na ye ifris esoke ebere on hold kunyemu aine chintu chagambye nti atunda mata naye abeweru bagakugira tatasola kunda mata agebwe nanga we mubuliza ensigo kusawe na abalimi lwachi ensigo zetu simba tuzijja bweru ngoji simba season yemu tedda mukukula ensigo za wano za dawa kye yune abasuza basanyuse sibalabye tuwe ko kubasanyuse ndabe oda benda baba lina nsonga za bacha complaininga tuwe ka basanyuse aono mezukira ni cha mongi bwe babuliza ndi mubuse amacho nawe munatu keyo ne mutayambibwa wawe mugendo kwe kubire nduru abasanyufu betulinze nga wetunyumyamu abasubuza abasanyufu naye che yunene tutabalaba che yunene tutala abasubuzi basanyufu oja tukakasa oja kuwa oja tubuya wachi wachi wandi sewan komba manyumba abasubuzi basanyufu.